Oluvannyuma lw'abamu ku batuuze Nakanyeenye okuzuula nti ente zaabwe zibadde zibbiddwamu kiro ekikeesa z'olwaleero, bano beegattiddwako batuuze bannaabwe ne bakola omuyiggo ogw'okuzuula ababbi. Eno gye bagwiridde ku takisi ebadde erimu ennyama egambibwa okuba ng'ebadde ya nte ezibadde enzibe, bwe batyo ne bagikumako omuliro ssaako n'ennyama yaakwo. Ababadde mu takisi beemuludde ne badduka era nga poliisi ebadde emaze okutuuka egezezaako okutangira abatuuze era nga ekubye amasasi wabula nga buteerere. Olwo si gwe mulundi ogusoose ente nnyingi bagenze bazisala nga bazisalira ku makubo abantu basanga nda nga ze zaasigaddewo awo. Olw'ekyo abantu banyiivu. Abantu era bakkidde n'ebimu ku byuma bya takisi ne babibba ssaako n'abalala okwegabanya ennyama. Era Mityana ku kyalo Serinnya mu gombolola y'emaanyi wali abatuuze abanaabidde mutuuze munnaabwe mu maaso ne bamugoba ku kyalo nga bamulumiriza okubaamu ebikolwa by'akalogo kalenzi. Saalongo Kateregga ng'abadde mu w'amagezi ku kakiiko k'ekyalo abatuuze gwe bagobye ku kyalo nga bamulumiriza okuba n'ebyokoola ebibattira abantu. Abatuuze balumiriza nti ebyokoola bibafuukidde ekizibu nga biviirako abantu okufa oluusi n'ebireka ne kazambi mu mpya zaabwe. Kati bibadde bijja bwe bimala okwera oluusi nga bisigukulula ebiyinja ebinene biteeka mu lujja ne biddanga wali ku lubalaza nga bigenda biteekawo obukyafu. Saalongo yagobeddwa oluvannyuma lw'olukiiko lw'ekyalo okutuula era nga wadde agezezzaako okwewozaako abatuuze tebamatidde era bwe batyo ne bamulagira ayamuke ekyalo.